tulieno ku Kent Hill. Jonge asuje ku Kent Hill. Tani kireka suda kumacha walwe ya ngamba isu mawacho kela kweli samba na kakela tewesi gango muhimbi we Uganda wabalawe bagenze neba complaininga nga balo uzatu walichi jabao lawa neba gena neba complaininga polisi negenda nestukira mu nebakwata omale kati bakwata omale webamalokwata omale ngabalowoza bijjaba byangu teka lya Uganda nga telikuba omale munda jukira abayimbi be Uganda nagambe beguya abayimbi be Nigeria bayina lost esteem now they had to eat their vomit ba complaining ze omuyimbi nebamukwata little did they not wagenda eteka lijja mukuba munda ba nakubiri twamutadde ekitalya. I told the police, take that boy inside. I told them, take that boy inside. Who is Omale? Get that boy inside. Kati Omale nga agende chitalia. Now, abayimbi be Uganda, they are caught between a rock and a hard place. Why? Ayagalo yimba kone Burna Boy, ayagalo yimba kone Davido. Nigerian artist Banji, nyo, their population is 280 something in population. But dominating a West African region, Bali the East Africa. Kati awadi zetu gendo teke kaya waino zinyo misa kuwa waino haba amanya haba trending currently Tiwa Savejani, Ricardo Banksy, Banobo Nava Daniel Z. Kakati omuyimbi wa Uganda, wabasi vye omale, haba imbi haba Nigeria watango kulia kitinga this is stupid Davido, why will not perform there again. Who likes you here Davido? Eh? Who likes you? Davido linga katuni, feba celebrity wa Nigeria simina kumbanya te. Time ndoza ya tuka mtu singa muziku wa moya training. Nga nefete tute gira bintu ya mwe. Nga basi walu omare mbuno ne teams. Mkuwe mbwezo mkumerazi kuwe chapat. Batute gire. Ate. Kakati ya vahimi ngata niko kweyo gezam. It is an affair. Titi wichi. I want to ask. Mwaga la gamanti ye omare msiru nyo. Mkuwa mbuki nga. Tato kika time kumanya waja agena. Kwa kwa mnye buli artist ya. Manyari jagena kwa kwa mnye. Kakati, Norwen Songeyo, Omale ya hedda tegede nituwa ni gati papa forming ya weva kiyo. Tuchalino mkuno nyabuli yaba demo pate. We are the voice of police. Fetu yamba ku police ku media. Wetu ganti mkuatoyo, ngaba kukuata. Omale takubie chapati. Obwana tebuku vyo Omale mpi. Mkomero obwana butulugunyizo Omale. Wana de Nigeria yomalenga tegede, we are not joking subject at all. Mnanga wa imbi wata nkoko yoku vajie. Kati, engali jibegu yaba Nigeria, atenga awadi zija wano. Mbata nkide wo wandi, kaiti zani seya, zizi omale. Mwemu agambi wa musivye. Temweka za wa imbi mwemu kilize kolabo ziva iteko, mkilize obu Nigeria uvanyigile, zivanyigile, vanyigile coach. I'm going to be in that table, what is I'm going to tell them? Impact. Okusiba kwa Omale. Omuyimbi wa Nigeria. Kui affecting awards za tugendo teke kanaba. Imbi wa Nigeria. Waga miambo pull out. The answer is no. Omale neweba musiba. Emyeze evidi. Taina effect kwa awards za zineze tulese. Yes. Aba imbi wa Nigeria oka. Yame Alade alimu Serena. What will you explain? How come is Yame Alade enjoying Uganda and Omale is in prison? Omale is anirule. Those youths are anirule. Hani ya Mugambi ya pafungi musibe dungu, musibe buli yaba demu chechevulu. Paka luwakuna, yu hati tupata kwa Christmas. Yes. Ndiye nuwaita yu wa. Chinechua chitani? Kenti yu. Guest house. Hei, yonabi yaba demu lala. Kugambi baka kola Uganda wana kola Kenti yu ina wifi. Free Wi-Fi. I swear, free Wi-Fi atenga eduka sasi. Kenti, ujinja, neno la womuntu. Taina HFO Kampala. Achajinga sente nyingi. Taina wade Wi-Fi. Taina care. Genda ano kukenti hilo lave. Nasuze care. Nga security. Ebi okulia. Kati internet. Kumuzuri. Nenga HFO chiri yeyo wala.
Hey, Uganda is a very good place. Muli mutiamba demba menyira mu omale. Omale taina effect jagenda leta kwa wadiza. We are dealing with big brands. But Yami Alade is here enjoying. Aba imbi abalala twaituwa isi zako wetu tuyo. No, we shall look at the bigger perspective. Na yoku janem disrespecting amateka. Na wa police tuwaba kute. Tuchimanyinti mumutima kwa mwabana Uganda. Ensigo ya corruption. Eri inbuilt nga computer. Ntaze wa korakat. Nti tezeta aga chino chintucha wansi. Muli inbuilt ne corruption. Ofisa jakola gana na omogaga. Muina deep pocket thinking syndrome. Nolozo mtu wabane senta amateka tega mkwata. Heroi omogaga dungu. Omogaga dungu. Mbedungu mkomera tutege. Fona Uganda titu inane power. You may have man and you have power. Put dungu inside. Yes, close that place until further notice. Baba sibiye. Netu ya ite ante omuimbi agena yimba. Ane muvayo kumachia. Neba mkwatele katuenga tugayo fisa. Atene mane mwechusa omuimbi we Uganda muli wankwe. Omuimbi we Uganda muli wankwe. Tomwe siganga mudiru yoli. Bobango musasula teka wabantu banji kubanga abana bobefula. Omuimbi we Uganda yechusa. Omuimbi we Uganda gwopangisa n'atajja ne bakumenyera obutebe. Omuimbi we Uganda gwoyitako ne yefuule w'ettabbu nga tasukka nansana. Omuimbi we Uganda ye yefuule ky'ettabbu nga ne tayina wadde. Abalaba ba Nigeria ne badduka. Simanyi ttiimu zi. Simanyi ng'ende nkolweko ne Omale. Yimbo nyimbi nungi. Sing good songs. Nawe Omale adduka ajja kusanga. This is why we lost radio badly. But we are kidding about the radio. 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 We you boy Omale. Let this be your last warning. When you are ever joking, never joke with a country called Uganda. We mean business for Uganda. Now you slept in Chitalia. Good thing our prisons are very, very good. Ezo Chitalia bakazikola. Mwalabi katwe police station, you almost thought the guy is in Serena. Eyo katwe police station. Tuwabaliti day fana nye Brian White ne nababa nangirate muka kasanti baliku. Police. We have robust policemen, younger, able-bodied African. Wogamanti bakunonye, bakunonye zao. Thank you, Uganda police. Every time we call on Uganda police, they have been responsive and they have been good at what they are doing. And that's exactly what we're going to do to make sure Uganda is at peace. Any day, any time, day and night, rain or shine. Ejo tuino chikola as a mandate to protect the sovereignty of Uganda and the interest of Ugandans. What's happening? Take it down, video. What's take it? It's a priority number one. Whether you are Omale, whether you are busy signal, you are who, so long as you are on this land, Uganda, you must respect the interest of Ugandans. And when you Omalo spreading out your word, spreading coronavirus, abayimbi abafe bali munda tebayimba wadde tebasoa kweyogerako. Mwekunganye musente, all musicians mumpe sente buli mwezi milioni aga atano mbogerere. You will progress in your industry. Yes, na yoli yeyo tomanche cha kuogera olaba bandi wago nyoyika buyisikati tugenda kwata abayimbi ababadde nabo mbavune. Wanu mwa Bobi Wine yabaita nganga bagadde bivulu ntayi banga temuvaye kati muvuddeyo. You are for double standards. Bana Uganda babalabi, you are for double standards. Yes, nza I still believe strongly Bobi Wine should not sing. Taina byatu yimbire nyimba zeza gwa ku mumu mwa yimbi banete mwava. Mbira ikimize ngambe yoda yote mumukiriza kuyimba. Uganda ne bamanyira da isma yeta yagala ayimbe. Yes, naye mumweri imbika. Eno. Na bagamba mumweze nema bega we shall release in June next year. Mule soru gezi tugena wongela mu August. Yes.
Musicians, you are trying to tamper with our country and spreading a message. Mwela simani, you have a voice. You are misguiding your voices. Mwino yimba kubintu ya Uganda, Nsozi, Ebisole, Migal, Diva Nairo, Mwane, Gwangali, Afe, Mwimba, Biachisiru, Simani, ndi muyayu. Be inside. Right now, we are in a serious business. Tulierika muli, tuagali Gwangali, Fune leadership, very secure. Mule saba yae, simani kati mule saba omale, siyo neri kwa omale, diversion. Abo nagamba tewesiganga wa youths, kintu changu nyechi wa ugula. Sawa zinu tebalina kubia struggle, wali kubia omale, simani ta olilizi omale, wizi omale, omale kanda chapat, mkube mboyo mkomele mpichi tegiri, yes. Hey. Nza isi mamuna mkwa hata ndi muimbi muna mwenti muna ndopa Music Association. Ah! Nze ndi Bloggers Association. Mwasuze mtia abantu mwena kama katonda kukirizozo kuse. Otege devi agudeo mwude mwevi kuseseza. Obevi mbi kunyiziza. Aba funyo obove njenga chibi nyo. Aba inava rode mkama katonda aba kuatileko. Aba to mubayambe yambe komu homu waka. Mubayambo mwaka gubasaze abana mbatunuri lekaba wala. In the youthful age, abana jibaba ganyo soma period inga teba genda kusomero guno omwaka. Changu nyo omwano funo olubuto because omwana abadali mu S3 to S6. Awo na abana ubabira muhai, babira ne high libido. Enzyme zawe zikolera ku speed. Chisaja chimu kuwata kubu kwa siku mkono nga nga chimwe chimwe furuze ngo mwana ino olubuto. Nga ate ye kwekanga toma nyo muzadoli stress. Take time. Oyogereko na abana mweno period jibata somie. A lot has gone on. Abana Uganda saja tiba suwala. Abila wa miaka nene hivaka kumwana wa miaka kumina mnana. Inzeze njini I can testify. Women find me below the age of 40 and start seeing me. Obalaba ngabona nabali promiscuous. Enu kantro mtu kuenda si chive. Musuda ni chive. Kukubili tengu liyao limusaji ayenda yendo. Limukaza ayenda yendo. Ni wano mi Uganda iti pate. Ilanga oba ulide antino simanyu. Tuvela muloko. Tuvela mubendi down. Enu kantro yeta aga president inga Museveni. Because yiva nyumila vyo nabili very unserious. Even in music. Omutu wa imbo lu imbo lu lunch. Luyite hao ngatevalu tegede. Negezo kuwe musimanyi tumbi za sound, tumbi za sound, musimanyi ndi muyayu, orioko valabe. Yes, these are Ugandans. This is why the country is in a very delicate situation. We are on economic transformation period set up. Tuina oil, atanso, kujibwa, tuina minerals, tufunya abana basoma technology. Tuina na wagendo leta wanochi, mizinga jino zani simanye ezigena mubang. Now, because of the spread of technology all over the world, tusindi sabana wafe basomye mu oil, mu sectors, ezenja ulo, we are on a takeoff stage. We can't expect or we can't even allow a try and error president, however good you may be, ne wobori mulunjo tia. I heard Katumba speaking on Waluku Electoral Commission. Katumba speaks well. In tuya Katumba nange binyumira. We cannot go in an era. A jibaita try and error. Mini jiatuleta. We can't. I stand with everybody who will resist that. Not because I don't know what democracy stands for. Sometimes democracy, I told you, is a big lie. Chitegera. Democracy je kintu choru manenga tusa chigaya chichi chibatu itia democracy but wa democracy ali very unclear and popular system je tuina ya democracy eri tumbavu echo chituitanti olume chintu kasa chigaya NNC za fezeta ago kufugira mu dimension za mirundi ngeji nkugambe ino kwata communism no mugata mu socialism sometimes we bino nikanoga tamuchi weba tu represent wa Africa ibafuga. There is no clear system to bakirize babereba communist. They can't. Kubanga communist te wawa ya inataka. Kati tudoiza gabona babereba socialist. Gabona chechimu. Mu Uganda ne dalu wa wakalo zimba. Babuzwa zi. Hii bakilaji. Kakata ate. Oinu tukanuga wabandu. Mbateke komuchi. Kukamba ezozo nazeta agomu sajanga uliwa mojo vega kubeba Museveni. Mbeba Museveni. Nagambi Obama can't rule this country. Neither Joe Biden. Not even Trump. Irrespective of their aggressiveness in the business, they can't. This is a delicate situation we live in. Kati Ugandanism we know kumanya.
Nti wadde muina democracy aino kuba ne limit ereche chintu nchiliko nyo Uganda tusara tufunamu electoral college ngabantu abalala balonda obululo nga buweza 40% odeni obulala nga bwabagaga because business is gamble ya kubagaga tino na ibi mtu aina karuluke kamu how can you have karuluke kamu with sudiru how ngobana karuluka mu ngane amu aina karuluka mu mbera amu sironda how that is disrespecting me how can I be voting the same no mtu atunda simanya amandas simanya ina yes no offense negati go government go mtu atunda sukurap go mtu akola ko paka politician go alimba mbu yera we are all the same we are not all the same chovola baba mu bertubera mukatanga bali babere kololo abana babera mu yenga bani babera na make erukunjirine mu kibuga bali ne politi we are not the same akalulu kain katulimba bulimbi how can you tell me nti omutunzi we nuni ti yenkana che chimuna omusajja ina maduka nti interest mu Uganda how tino tulina democracy which democracy Uganda should be handed title with security forces helping government and the sitting party and the government goes on yes this is the reality of it abantu nzembalaba buli wentu kabanga batu ine ebizibu twawaye ebizibu wa Museveni Museveni batwala ebizibu abantu nabagambi temutawanya abantu nti no simanyi bizibu simanyi all Ugandans have the same problems paramount biebimu simanyi twagala emitwala atano tutandike sako twagala emitwala onsanvu abo tebaliko ma government niwe zilijja mekanizi bawa sense nkugambye culture ya corruption elimba na Uganda internally inbuilt ne bomuwalera adencha blank and colding na maso makalu nga jo wamuwadde kati yo government teri jeri bawa buli kimu wabula oinafu nayo kyofunye notandika kuddamu hope yes simanyi yaleta culture ya kugamba na Uganda tibaino bawa buli kintu government mugende ko munsenda la Sweden ngegenda kuwachi oyino bogobere de mitendera jonna missinga mu mutendero ogu oyizo okudayo mu Sweden ngo ina kantu ko missinga ngo buza ho just full stop obalo keba kuwe kuwo waliyo badde ko ku social obo buza ho just kagambo kamwe wa awantu watere not day mirundi eji Ugandans they are not in the system database nti abantu obamanyi bameruke ncha neguru Museveni ni mu musasire banak yagendo wambange sei nabantu milioni mwenda kati bali ana mwezi mwezi mutano bazala bazala bali ngabo mitutu tabena chakola buli saa kwegada kati multiplication of population je mutatu temu majente infantry ngensenda leo nazi no wezi Sweden yanga age bajitwala mu military yes tuleme doko za yanga population ya fewelo chovola babana bali misguided banyivu kubanga akira bukezi gaya muduna abira omusana negumwocho omusana gwoche zero akatinadda ku nkofiro omusana gunjo chize mparata katono guji kutulembe biri Allahu akbar kabira yes kati abantu bebulaya bo bajja kutera wembeera nti Uganda kibinyo Uganda kibinyo Uganda si kibinyo na internet yelimba abantu bagrafficking ebintu bingi ne babiteka ku internet kati nobera presumed nobera assumed ne ba preempting obwongo bo bambi nolowooza kibi nnyo toyinza kudda Kampala ndi eno kamuli kamuli munda simanyi bai eh abantu balina kutegeera poverty in African countries achaliwo nnyo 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 kozi stage emu givaako it takes time just imagine paradox ebadde Museveni okumuvinga abantu just otegeera nti owoogule woolima ebijanja olima yokko ne ku byotunda eyo yokka paradigm shift ogitegeeza omula ye ebadde enzibu ate mala omugambe ti osobola kati okuddamu every step has been nzibu nnyo ze Museveni mutegeera abannayuganda tetulinga nsi ndala zagenda dda okujja abantu ku stepe mu mpaka ku ndala it takes time time okuga okuteeka omuntu confidence mu mutwe nti oba oli mukazi oli osobola otambula ne kondo osobola ogenda kudduka ogame mpayo kondo gwe teberezaamu momentum gye kyatwala oyingira mu Bannayuganda it almost nga kiri unheard of omuntu nga ati ogenda okukima kondo kyokka nga kondomu yabula mu bwe
Just imagine nga mubwongo bo wotudde. How long did it take you to accept into your solo tambula ne condom or solo jugula? It is nothing to be ashamed of. Yourself. Chip kicharing a mulimunda. Eyo jetuite paradigm shift. Paradigm shift o jimu vingambana Uganda mukwe musinyangu. Katakasaja kabajo muntalo talo kuroze ya tribe no kweta no chiyo no mnyankole. Nekakute kanti Uganda mwenda muli same people. Then nekateka wo okusoma. Noberango sobolo kuandika. Katubo mazosoma kuandika. Bambi obuzibu wa Museveni webujide. Wagende doti uka kustage wa ino providing emirimu. Ngabana ate bambi bafusa nilule. You get the shift. Obo wongo weta gavunji okuogele ya kwenye speedi ngomuto. Kwata ukuwa isimo ino kwata mangu. Sidiri nga nabantu wongo ngato ino loza recording. Ene duka. Ebi ntumbanja kubuli la viju. Kupa na hange mnuna. Ebi dimu nobito kota. Ndike viechika. Ndike viechika nyo kusoda isima. Soda we Uganda ono mujukido wa idi asonsoma mnyindo na kufumita mtwe ne weta kula na Uganda yali enyuma nga tuli bato nga muba muli awo anko naleta soda ne basumulula ajati n'olyoka ogudula soda n'oyasimula na kufumita muno mnyindo yo soda yalaga ono soda sitamutegeera nawoomerera buwoomerezi Kennedy, New York, Washington, Nkwagala nnyo ssebo, weebale emirimu kansubire Mukama akunkumidde. Obulwadde buli mu grade 4, toddaawo n'ogamba teri bulwadde. Toddaawo olw'okuba omuntu amenye SOPs, gwe naawe n'okitwala nti advantage. Omukisa gw'embwa teguyisa mbuzi malagala. Totwala mukisa ogwo, ebyo byatta abantu bangi. Oli ne bamugamba mukazi alaika ina sirimu na gundi ya mweba kakonga wali ne mbwa na yone egenda kwa kanaba babili down. Wansi bakugambe guwe kume individual gwele kamenya mate kuba wena le obulwadde buluma individual. Ladies and gentlemen, boboli miaka atano. Mumu kaga, mumu sambu katinganzi. Tewe exposing abambi mbantu, temuzika zika, vina mina yumumanyi dembu, simanyi gundi asonda ambaga ni mugenda anga muzu uze, mituwe mbu simanyi otu wala yo contribution, mulekewe ukwanjula kwe, simanyi gundi afunde, notu wala akajanja, akajanja, julangawe, na wezu uze, tsiguo soso, kufaleko mtu wafeba muzike jari, njagalo baga ambabe nganda zange, nze isi mamumanyi biangezi jono, anko, anti, simanyi, nebu ono fasigenda kuja. Yes, I'm in a very delicate state. Obulwadde bunankwata kunja fira isima saagala kufa. Mu bintu byonna ebyoku nsi kuno saagala kufa, isima saagala kufa. Mundeke. Wachonkyalira. Please. Sikuganye kulaba mbubi naye kati please ne walwo obulwadde ate siraba we buli. Buli airborne ndekambeleko indo. Abantu abakuliridde mwewala obulwadde bulimba youthful people kubanga ye tebugenda muluma achina very strong immune system ajja bukiking out by just the mere kuduka round omubiri kubenga buli sawa guli muki ne katinze isima sidduka dduka obulwadde we bukufunza mu myaka gino bukugonza mangu dakika mbalengo ofudde abantu be mulaba banogoka bafa. Abo bonna bafa corona nete kinnabayingira mu bwongo kubanga nkugambye e Uganda okumuvinga obwongo bw'abantu from one thing to another kizibu kati bakyali kusimanyi bini nwaji yatulaze olubuto bini nwaji ebyo ebintu ebitwala bana Uganda mu maaso bo baagala ebyo isima simanyi bini nwaji yabadazi nange pale omundelebika ebyo ebibatwalira obudde. On a serious note, obulwadde bungi. Oba oli young, oba oli old. Oli munene, oba oli mutono. Oli muwanvu, oba oli mumpi. Oli mukalamojjo, oba oli munyankole. Mukiga, oba mutolo. Mukakwa, oba muganda. Musoga, oba mugwere. Obulwadde bungi. Oba wadde oli mukono, oba mbalala. Lukunjiri, oba kasese. Ishongololo, oba kabongo. Kabule maido aluwa pakwache yo no bulwadde buchi bunji buli mu grade 4 buli mu community based
areas eranze noyo najeni mu campaign ndi mukutya naye ata ni nok spreading a message yokuzako chi mu 7 abantu banyivu nyo olwa abantu abajja be party ka mu 7 yantumye mu 7 yantumye mu 7 omanyi mu 7 brand mu 7 brand yogere chitu mu 7 buli mtu abamanyo ina sente nze isimancha ina wenyizo yita no I always said as because we banda ba mu sente which I don't have. I don't have the money. Kadata buli mtu anda baisima NRM mmulya sente kale mama kale kachinezo inano zinano zibawa. Abantu baise mu pandemic system ngambi. Okuzawa abantu byonna byonna na Uganda mwabo onona da. Nze ba MP mu namba kubira omulanga temutawanya bantu genda bulungi nnyo bwe yagala bakulonde. It is clear politics is for rich people. It's only in Uganda we believing in ebintu byekisiru. Politics is for rich people. Kati gwoba yagala bakulonde ti funa engeri gyozza emitima gy'abantu. Coronavirus yayuzayuza abantu. Nzobwedde abakyala bantuukira nayogera nange nga ne mu maaso gentunulamu wallahi nga mujjudde nnaku. Lao ya alamu nga bwekiri. Nabagamba bakwamba kikitado basenga nabadde nga batikikitado beno eno akakantu ka kikitado basenga abantu basanyufu nnyo n'abantu benaalemu bakopi enaalemu abantu bakopi baagala kuyitirawo kakeeka kakeeka abantu mbawo obutaala nze nalabye abantu I talked to people nze nyingira mitima gy'abantu nabanyonyodde ebintu bane mulabanga abalumidde obwavu obwavu bunnumi okuva mu gwenkaaga up to today sina sente I even got tired of looking for money but I must continue yes batuterawo okunoonya sente omubulamu oleme kuba board obeeko kyonoonya mpaka wootuuka ku grave gundiyo entaana yo weri ba nonoguka nofanga tunoonyeza sente Allahumma salli wallahi nove Uganda nogende kata nezigana nove kata novuga kono ingira base Dubai aone chigana nodamu nodabu dabi niti nolinyamu omani aonanga wallahi ononya sente ne sente siche chintu echangu chala chala nzovuga nka nabunyo nyola abantu nembutia yeh abantu abamu sometimes bafunda n'obwavu kyobola oli agambu yayi n'obugagga bw'okumutima n'obwo waayo fuutulaba ne microscope egenda opima obugagga bw'okumutima this is because you get satisfied oba kanvi ku bugagga obugagga si bwangu abawala beetaddewo nti alina ipisibiki neyeyisaayisaawo mu bumini nti naadiringa n'abaminisita simanya yeebaka n'abagagga byonna obikola n'omaliriza nga wallahi toli mugagga nenga weba kabuli ku mugagga nenga gwe toli mugagga obugagga busibu obugagga busibu nze isima mmanya abagagga siri mugagga nga Katonda ayina ebintu byakola n'embyewu I'm not rich but I know rich people why can't someone just by me knowing rich people you get rich si kyekimu okulinaana ennyanja si kuliira tulowooza nti omuntu asula ku nnyanja yasiiba ku ngege wa bebalira ddala ebbugga abo n'entula ku Krisimaasi ensi bw'etyo bw'eri toggwanga mu nnyo ekikyo kiriba kikyo ekitali kikyo tekijja kuba kikyo owulidde ekitali kikyo si kikyo ekikyo we kirituuka kijja ttuuka nze isima nnoonyeza nnyumba sirina nnyumba kati ngenda kulanjula mansion eri lubalala kyokka okuva edda nga ndizimbadde kati mbadde sirina ngenda okuta mansion lubalala emmotoka eyijjasiti egenda okuntwala lubalala naye nga byonna mbadde mbinoonya naye nga ye Katonda ayina olunaku lwe yategeka nti ogenda sisinkana mu 7 omubuulira ebintu by'amagezi obulamu bw'obukyuke ofune connection esinga ogulewo kampani emirimu gijjo ofune contract myezi ng'olina ennyumba byonna bye mbadde nnoonya emyaka gyonna ataano mu omukaaga ana mu esatu nagamala Sweden gansala kumbe time yange ejja for every morning when you wake up ebintu bikolwa mulamu toggwangamu maanyi okitegeera
Jagalo kutegeza, when you see me, let me be your inspiration. Mbise mbizibu vinji vyota inza kumanya. But I always keep on going, cause zechimanyo obulambu ibugaga. Keep life, keep peace, better peaceful. Ojalaba ngevintu vinji visoboka. Toyo nona mikisa, toyo mula we mula, toyo nona chances, grab the chances when they come. Be humble, be God fearing. Bera muntumula mu community, baka abantube wesiga. Bera kono omuntu, ne oba muyayi. Funayo omuntu akutrusting. A trust in zibu nyo to live without. Once you fail to live with trust, na makaga kule. Mubera mufumbo na inga toina trustika. Ngoruva obo tumukazi wa tegele o genze kuenda. Because wateka we mberanga gotewesi bika oba sente zo mchala o munsao. You untrusted husband. Nika tifabali trusted. Tuinzo gena mkampaye nizo nanga tuwalina antawanyiza wade. Anybody. Because siri mtu agenda kuenda yenda. I'm not like that. Zini mpava kaze chiti wa highly. Yes. Gwegeza kobe girlfriend wa angola. Sima njisa wazinomba na girlfriend. Yoba siche techikora. Nero asisila wa yoku mkazi nga na yae ne mvi, nga na mvi za siwa mu mvi ni tuwe ya gara ni chigwa, nga tuliwa mvi nation. Akazi wa ine ngejebe buzavu, zane wene, chini mwenda mwenda mbalawa babu mkumbe muzina. Waveyo chibibi nga we kolabulu unji nga na wene chile vichelu, tu mvi zo nga na zo njeru, tuwe ya gara, tubalumi. Mbagala nyo mbagali ya darani no genda tani kile okukola campaign kuzi radio. Timu zangezo nando za zukse. Yeah, mbagalizo na kururu nji, bajo, mkuru kavumamwe, nama inja, ashbalkato, full figure, DJ Michael big up on yourself. Mwe nama toga tambuzo mlimuguno, bebe kuru large, straight. Yeah, mumanyi manange, anti mbela bize, kati adini na yo mkuru. Oye, nino genda mkuru kwa Pastor Kayanja. Banange uba kuyitaga kumukola abantu nga ba Pastor Kayanja olo ise mikono maso olo emikisa jo jitandise mbala bakate nugwe baluma na yenge emikisa olo jitandise Pastor Kayanja omanyi ove ku Pastor Kayanja okonekte ku baji kazi kavuma Musa olo ngenda olo mbulira yonyika na ye mbulira yo mulu nyirirwa abafunyi mbulira yo nkugambi never dini bajikavuma bayisimane mbagwa ko mbifu ngenda gowe basonyigira mvuma na ye ngenda mu penetrating connecting myself than never before chendi ko mbama guba MP ba minister ba ni ba commissioner ba amejene bonanga enda isima la hawla sadida jalla wala ne connect nze ba promoter ba bajo abayimbi ministers bonna pa mi pocket echo che kisingo obukulu gwe to targeting nga nyesed wabazo yagala olusi zilete ebizibu targeting networking social capital ndwale ngende ku kitando labe sente ze nyinzo funa ndwale. Should I go to the bedridden tino netaga bulwadola baba gaga. Hey, na hiyo obugagga sina ufuna. Obugagga sibu wangu. Wallahi kintu obugagga kizibu. Wemba mwali mugagga waddeko. Abantu abasinga obugagga babwogerera mu large quantity. Twali bagagga nga ategeeza family. Naye ndi mugagga. Hey. Abantu bonna bakubuliza twali bagagga. Taata wa fere ali mugagga kikacha fe. Abantu abasinga bonna twali. Naye ndi mugagga kantu kazibu nyo jalla jalalu kazibu. Abantu abasinga fotu nibogera ku twali bagagga tuli bagagga tuli bazukuru bagundi kuvadda tuli bagagga. Yes, naye okugamba nti ndi mugagga sikamu. Mukama Katonda singa kwatireko kukyosobola. Kyota sobodde kireke. Twale kitono mukama kyakuwadde. Bya naba family yo ne baganda bo. Jukira nti family kiri important. Womba muyomba yomba ne baganda bo jukira toyinayo balala. Abazadde batuzaala bayambe ko buli wosobodde. Oba oli Uganda oba oli kumawanga. Bebaffe munnange embeera tekyuka. Batunyize ncha neguro ne baganda baffe n'abe mikwano ne nganda betukola nabo naye ate tulifunayo balala tobeeranga na busungu bwa tumbizi
nze isima nina obusungu bungi n'abantu bonna bangamba ekintu kimu ofuna ng'okufumiintiriza okukakkanya obusungu obusungu bw'ettumbizi si bulungi obukoleramu mistake nyingi ate n'omala ne wejjusa wabula ng'ate woba ofumiintiriza oluusi oyinza okkireka olaba omuntu ng'akususeko mwesonyiwe ebyobufuzi tebitujjako luganda londa ky'olonda nange nonde kyennonda wabula tekitegeeza nti ate tuli balaba enkomeredde mukuume emirembe mu ggwanga muwe abasirikale baffe ekitiibwa mwagale ennyo abo abali ku mawanga ddala balinzi baffe abali Somalia Congo Central African Republic abasecurity mwenna abayimirirawo ku makya ne mugezaako controlling embeera nammwe mwenna abaagaliza Uganda emirembe abalina obukosefu mukama abayambe abalina abaana abato mbayambe n'abo abalina abalwadde mumalwaliro mumakyalireko ate abafiiriddwa tuli wamu nammwe vumuvu nfufu mu nfuufu wa mukama Katonda gituva ate always gyetulidda baagala nnyo mbaagalira ddala mukama abankuumire till next time it's always nice to meet you.